Nkwanirizaako Aban TV ekiro kya leero. Njagala kubuuzaako yonna gy'osinzidde okubanga ogenda kulaba program National Agenda etandika ku ssaawa zino okutuuka ku ssaawa zibeera mukaaga ez'ekiro. Nzeetera Kaaya okwanjula programu eno. Tugenda kutunuulira ebintu bingi naye nga byonna byetooloolera ku by'enkulaakulana bya Uganda. Uganda etambula etya? Kitalo nnyo eri abafiiriddwa n'abalwaziza. Manyeriyo abalina Katonda kyabakoledde. Naku lwaleero tubadde n'ebintu bingi ebikoze amawulire. Kakiiko kagenze mu ofiisi ya Vice President ku nsonga y'amabaati. Lunaku lwajjo Minisita w'e Karamoja yasuze mu nkomyo n'olunaku lwaleero. Era nno bwe katalijirya ekigambo ekyo sandi kikozesezza naye lunaku lw'enkya yandisimbibwa mu kkooti. Avunaaniwe kkooti y'abali ake. Si kirungi, waliwo omuntu omu yali mukulu ddala wano mu ggwanga, baamutwalayo naye nagenda okulaba nti ekyanneewunyisa, yalina aba bodyguards bangi naye omusajja w'amakomera yali omu yekka bw'ati. Ye yajja yayimirira na buyimirizi bw'ati, ne balyoka bamutwala nga bali bonna, emmundu zaddayo, motoka zaddayo, patrol zaddayo. Ebigambo bino ensi eno omuyimbi agaate kwemazaamu. Kale kasubiro bano ebyo bye tunaalaba enkya. Naye njagala kubuuza abagenyi baffe we bali olunaku olwaleero. Mwami Wadulo, mbagwe omulundi gwange okukukyazaako ku Aban TV wadde nali nkukyazizzaako wa kitongole ekya CSBAG. Sebo babuuzeeko. Sebo, mukulu Kaaya, nsanyusa okubeerako ku TV ya Aban era programu yo eno nnungi nnyo, neeyo n'okuba nti tulina bye twogera ne tuwanyisaganya amawulire era nesunze n'okuwuliriza ku bannange ba honorables tusobolewo okulaba engeri gye tutwala eggwanga lyaffe mu maaso. Yes, amannya gange Jeff JW Wadulo, nkolanga program and policy advisor wa CSBAG oba omuwi w'amagezi mu ntambuza y'emirimu egy'ekitongole kyaffe. Yesebo. Onarusibula. Sebo babuze ko lugazi agamba ki? Lugazi tuli mu nkuba. Sebo muganda wange Kaaya ne muganda wange ono n'abakojjange ab'enkima bye banzaala. Sebo, nze Sirubula Stephen Kinaalwa, memba wa paalamenti w'abantu ba Lugazi Municipality, musajja Ssaabasajja Kabaka eri e Kyaggwe. Sebo, nange ntwala omukisa guno okwongera okwebaza olw'okutusoosowazanga mu bantu abangi ne tujjanga Lugazi nabo ne bawulira ku ddoboozi lyabwe nga tuli wano. Sebo, byebyo tubadde mu paalamenti leero tunaabyogerako oluvannyuma, naye nga ndi musanyufu nnyo ate okuddamu okubeera ku mpewo za Aban TV. Tuwagaza okulaba obulungi. Bitafutafu. Sibitafutafu. Sibitafutafu. Mirimu gya gavumenti. Okimanyi ekkatala lye nnina ery'okuzzaawo oluguudo lw'eggaali y'omukka era bbanga si ddene, ojja kuba olaba eddimu nangirinnyira wali eri ebuyikwe. Tugenda kukole, tutandise okuggyawo oluguudo olukadde okuviira ddala awe Kampala. Tugenda kusooka tulutuuse Nammanve ate tulongereyo emukono ku ICD wali ekyetu. Twagala tuggyewo ebyuma ebyo byonna, tuteekewo enkokoto. Omanyi biri bimanyidde eby'ebyuma, temulaba nkoku bya nkokoto ze tuyita siripa tugenda okukozesa ku mulembe gwa Ssekitulo nga mwasibye rumujjamu ng'asuse. Anti twakwataganye abakola flyover ate naffe, naye kirungi nti kyonna tukikola omulundi gumu. Abaana baffe be bafunye emirimu abo mu bitundu awo. Emirimu gyo abeesenza pulezidenti yatulagira tubawe kasumbuusa, alina ekigambo kyakozesa kusumbuusa naye bakigandawaziza ne bakifuula kasumbuusa. Natujja bawaayo akantu katono si kuba kompeseetinga wabula kugamba kale tukutaataaganyiza naye oli munnansi naye vaawo tukole kino ekigatta ffenna. Enkola gye tujja okukola si yakubagobaganya, naye nsanyuse nnyo mikwano gyange abatulaba
ku national agenda banana chifuma nyongero kubasa mu kitiwa bade ngamba ko jange wano ndi munanga juzi banyanirizanga nga ali ku ntebe yenyine umubaka ngamba abantu abantu nga ate banyongedde akabugumu abo munanga ne yaziza nyune yazege okunyaniriza n'ekitiibwa ekyo kindaga nti omanya abaawo nabakolera nnyo oluguudo lwali lwa nfuufu bakwanirizanga mubaka nimbatirawo kolansi tebalina masanyalaze nituseekawo amasanyalaze netubawo amazzi agattaapu teri bantu baafuna mulembe gwange nga baawo kitundu ekyo so bwe basanyuka baba bayina ensonga tweyanze tweyanzege atulaba program national agenda gyetutandise wiiki ewedde banaffe ab'oludda oluvuganya gavumenti basomye embalirira gye bayise alternative budget nti singa be babadde mu buyinza ebyo bye bandikozeeko balina ebintu bye basoosowaza tugeze ebyobulimi basoosowaza ebyobulamu ne basoosowaza ebyenjigiriza n'ebirala bingi twagala okutunuulira embalirira eyaabwe embalirira eyaabwe singa yebadde ekozeseddwa oba singa be babadde mu gavumenti kikyuka kitya waliwo akantu akanyumira ne bagamba nti waliwo ensimbi nyingi ezibadde zifiira mu misolo egisonyiyibwa bannaffe bainvestors almost trillions nga mukaaga nti ezo zandibadde zivaayo bo okusinziira ku nteekateeka yaabwe ne zikola ebirala ne bagamba nti olw'okubanga ebyokwerinda tulina we tutuuse budget ennene ennyo eweebwa ministry ya defense yandisaliddwako ne balaba nga kitonotono ssente eza PDM bo ze bagamba nti n'ezimu tezikola n'ezimu oba tezaakola okuva kati omwaka gumu n'ekitundu oba ebiri ssente ezandibadde eza PDM zandigenze mu kugula ebijimusa ne bagula ebyuma ebifukirira okulaba nga omulimi asobola okwenyanyamula nti ebijimusa ebyo babifuna ku bbeeyi eya wansi kisinga ate oli gwe bagambye nti gategenda wewandiise ku muluka kola byonna byonna tutunuulira ebintu ebyo njagala mwami Jeff gw'oba osooka mu nteekateeka eno gw'ogiraba otya oba bajeti eyo bw'otunuulira n'eya mwami Kasaija nebaza oludda oluvuganya gavumenti nti ku mulundi guno naffe baatuyita tubeere abajulizi nga banjula bajeti eno nga ekigendererwa okulaga actually mbasiima nti ndowooza lwe lusoose omulundi ogusoose okufuna enkola bweti nti bagiyise alternative nti gavumenti erina entegeka yaayo neffe naffe tuleeseeyo endowooza ey'enjawulo ate nga si byakuvuganya actually tebagiyise nti opposition budget ekyo nakyo ne nkibasiimira ne bagamba alternative nti gavumenti yaddembe okutunuulira the other side erabe entegeka by the way bwoba ogitunuulidde bajeti eyo erimu ebintu birungi nnyo bingi ate n'essiimu gye baalonze eya human rights eddembe ly'obuntu nti singa bajeti eyo tugiteeka ku siimu eya eddembe ly'obuntu kiba kitegeeza nti tuvudde ku mulamwa ogwa obwetaavu tugenze ku mulamwa ogwa eddembe lyo olina eddembe okubeera omuntu nga olina obulamu obulungi olina okuba olina eddembe okubanga olina obuyigirize bulungi n'ebirala awo ne mbasiima n'ekirala ne bagamba nti newankubadde nga gavumenti erina budget eya Kasaija yabadde ndowooza era amaze n'agirongoosaamu bwe twali tuli ku bago eryembalirira ery'omwaka guno ogujja yali ku busiriivu nga 49 n'obutundutundu twagenza okukomekereza nga kati eri mu busiriivu 5 n'obukadde 92 simanyi bwe tunagiyisiza oba enaaba egenda ekola ki eyambuka
Naye kyasinze oku kugamba okunkwata attention yange kyabadde ku engeri gye tukunganyamu ssente. Opposition yavuddeyo ne alternative negamba nti ezo ssente URA ezekunganya naye nga buli quarter nga tebafuna target yaabwe. Kiba kirinamu obuzibu, tuba tulina okwagala okukola ki, okunoonyereza tulabe lwaki URA ssente zeyagala okukunganya tezifuna. Ne bagamba nti ekyo kyotandiseeko okugamba nti tax exemption oba okusonyiwa omusolo amakampuni agamu getumanyi by the way agamu gakola kati nga roofing ekola naye waliwo makampuni agamu gotawulira nako naye nga bwogenda otunulira mu bitabo bya URA amakampuni ago bagasonyiwa ssente nyingi, bagasonyiwa VAT, ne bagasonyiwa excise duty, ne bagasonyiwa income tax okumala emyaka nga 10, 15, 20 nga naye bwobabuuza nti naye mwali mukozeyo ki ekiraga nti bannayuganda bafunyeemu nga tokiraba. Kati ne bagamba nti waliwo obusirivu nga 7 naye bagyeko ne bagamba nti mwoba omusanvu bwe tuluuzinga ffe tujja kusevingayo obusirivu nga 4 tubuzze eno muki mu nsaasaanya ku mirimu naddala egiyamba omunansi. Ne bagamba nti ne bajeti ya Uganda gye bagambye nti bwe tuba tumaze okusasula abantu banja ssente ezisigalawo kati ez'okutwala mu byobulamu, obulimi n'ebirala, bagambye nti era mulimu ebituli mu mbalirira ya Mwami Kasaija batya nti baatuwadde obusiriva 22 naye ne bamukubamu ebituli. Bagamba nti obwo tebuwera, bw'oba oggyeeko ebintu ng'abantu banja naddala mu butale obwa wano waliwo businesses eziriroko nze na supplyingako gavumenti naye nja ku mukulu kaaya si kyangu ku supplyinga gavumenti olina myezi olina okulindira ddala emyaka it's very risky. Amakulu gaakyo olina okuba n'ezikola. Lwaki gavumenti tasasula bajibanja naddala kampuni eziri wano n'amabanka kuba ssente ezo businesses ezimu baabeewoze ssente ezo. Nja kuwa example ya ba supplier bana abenda okuwa bana ba coffee supplier, seed supplier. Okimanyi nga abamu okuviira ddala omwaka 2014 tebabasasulanga. Ssente ezo tezibaayo bubeezi. Balina obuwumbi nga 42 UCDA bw'erina okusasula abantu aba supplying. Abamu bakutte ebintu byabwe naye ate bw'otunulira ne mu budget eno ssente ezo teziriimu. Kaakati awo ne bagamba nti mutulimbyemu. Buno obusiriva 22 bwe mugamba nga kuliko kye bayita omanyi waliwo mu budgeting waliwo kye bayita discretionary budget. Discretionary kiba kitegeeza nti olina eddembe okukyusaamu n'owa ebitundu by'owetaaze ku kintu ky'oyagala okusipendingirako. Naye waliwo bo bagamba nti mu 22 trillion zino obusiriva 22 bataddemu n'ebintu ebirala nga domestic areas ssente ze bazze nga tebasasula okumala ebbanga. Ekyo lwaki okiteeka mu kitundu kya bajeti kyolowooza nti okirinako eddembe ebintu nga okusasula amabanja interest payments n'ebirala. Ne bagamba nti woba oggyeeko ezo zonna ssente osigaza just busiriivu 15 bukoleki. So ssente z'olinako eddembe okugamba nti kansaasaanye bagenze okukitunuliramu nga bagamba bajeti ya gavumenti bandibadde bagamba busiriivu 15 kati bo ne baleeta alternative gye bayise the actual budget gye bandibadde basaasaanya nga tunoonyeza ssente okuva mu URA bana betusonyiwa omusolo nga bonna tugyeyo obusiriivu nga 4 tusobola okufunayo obusiriivu nga 2 actual compared to the 22 erimu ebituli ya gavumenti. Kubanga PDM yokka erina kamu n'obuwumbi 49. Yes, naye ate omanyi engeri gye bawezaamu eza PDM ate kusalaasala
ku sectors endala nabo aba coffee supplier nabo alugenderamu sente zawe zimu bagamba nta amukatabade ba supplying endo kwa kati byonna tubiteke mu PDM nenga sente zeba sala ko zema biga ee ne ate PDM yandibadde program nnonji na ye bana ekintu kyebyobufuzi tugenda kutta program eyo ngatenana kuzalibwa ekyebyobufuzi kuba twagaanye tulondoolako program eyo ya PDM ne abantu besunze just etabi limu ku matabi musanvu government getegeka jabaita financial inclusion nti omuntu abadde atakwatangako ku sente abali mu byobufuzi mumanye nti tulina abantu ayinza okumala omwaka mulamba nga takwatangako ku sente naye kasomwayo olukumi weruti oba enkumi ezo ajja kugulako kasabuuni kwota y'ekitole aguleko mililita z'amafuta buno kerosene agulako ag'ebibiri akanyama ayinza obutakalya ku olwo aguleko ekibiriiti kati mbala bintu biri basic budget ya enkumi ezo ajja kugulako ekibiriiti kya siringi kikumi alina omunnyo ajja kugulako omunnyo aguleko neki ekirala asigazeko n'ebitaano kakwota kasukaali kati omuntu bw'atyo omutegekeddeyo miliyoni emu nga bayise mu saakozi eza PDM abantu besunze okulya sente ezo simanyi gavumenti kyegenda kukola oba amakomera egenda gagaziya nze nandibadde endowooza nti gavumenti yandivuddeyo negamba nti nedda omuntu atalina sente yeetaaga kusooka kukyusa ndowooza mulimu pira gye bayita mindset change omuntu atalina sente tosooka kumuwa ate sente eyo bano bagimma sente yamanyisa change ate gye baasinga okumma sente osooka n'omusomesa n'omulagirira n'osooka okyusa endowooza ye kuba kati bw'oba omuwadde sente ajja kutandika okulowooza ebintu byabadde talina okumala ebbanga sente ezo bagenda zirya buli era gavumenti yandibadde yeetegeka ate kati okutegeka ekintu ekyawamu bw'otunulira alternative budget eno waliwo bye baleeseemu ne bagamba nti bwe tuba tugamba nti tugenda kusaasaanya mu sectors ezimu nalabe balonzeemu sekita yaki bw'oba otunulidde ku byobulamu bagamba nti omanyi nga tutendeka abasawo e Uganda omusawo tumuteekamu sente nyingi niwe okumaliriza okusoma omusawo ono nga tali shuwa nti omulimu ajja kugufuna gavumenti ekutaddemu sente naye ate nga tesobola kukola ki kubeezaawo tesobola kukuwandiisa kubeera musawo ng'oli mukozi wa gavumenti abasawo bonna abaana betutendeka tulinamu ndowooza abasawo nga 1,300 bokka gavumenti beekola ki ne bagamba nti lwaki ffe tufuuse tendekero ly'abasawo naye nga amawanga amalala ate gegatwala abasawo baffe ne bagamba nti omusawo alina okuba nti bamwongezaamuko sente n'ekirala embeera gye bakoleramu mbi nnyo then ne banokolayo n'ekyaba I think ekya UPDF ne bagamba nti bajjawo boarding schools ez'abaana amasomero ga UPDF ate nga aba UPDF bagenda balawuna buli wamu kaakati abaana banaasoma batya nga leero oli ggulu enkeera oli South Sudan naate oli cooperation shuja omwana anaasoma atya nebagamba bazeewo ki boarding section ya UPDF bintu bingi nnyo byebagenze naye ate kyepozi kye naalabyemuko bake bagamba singa nze madde nsaba opposition nfo kyokugamba nti singa ffe abali mu gavumenti bandi badi bagamba bwetunajja mu gavumenti I think it makes a difference bino byebyandibadde bikola bw'okozesanga if kiba kisegeeza nti there's a possibility that you never be in government but if you say when we get to government I think that's a much more positive goon nti waliwo possibility nti actually opposition eina alternatives nekirala kyenyinza okusaba gavumenti nti batunulire alternative budget proposals zino newankubadde nga waliwo ebimu byebatakkiririzaamu
naye ekiwandiiko ekyo kirungi nnyo, mulimu ebintu gavumenti byeyinza okwadoptinga nebiteeka mu nkola. Babo bali mu buyinza ate bayinza okukozesa amagezi ago basobole okukola ki okukyusaamu ku mbeera y'omuna Uganda wa bulijjo. Honorable, wabaddeyo nakulabye, wabadde ku mwanjo, ekiwandiiko ekyo nkimanyi okirinamu omukono. So muganda wange kayanjagala okwebaza mukulu wange ono. Abaganda bagamba bangi we bakwebazanga luwezi. Luba luwezi. So bwebale nnyo okusiima omulimu ogwakoleddwa. Omulimu guno gwakolebwa ebibiina byonna ebiri ku opposition. Kubanga twasookera mu Afrikana ne tuleeta ebirowoozo eby'enjawulo ne baganda baffe abali mu bibiina ebirala. Newankubadde nga ffe aba National Unity Platform, ffe leading opposition party. Nolwekyo ne kitutwalira obudde okompayiringa. Naye nga tutunuulira Uganda gye twagala efaanane. Bulijjo bannayuganda bagamba naye kakati muwakanya ebyenjigiriza. Naye mmwe mulina alternative kye gye mwalireese. Mmwe mugamba ebyobulimi biri bubi. Naye mmwe mwogera bwogezi. Era njagala okwebaza mukulu wange Matia Mpuuga Nsamba Munnabuddu nti yatulaze ekyenjawulo ku mulundi guno. N'atukuŋŋaanya ebibiina byonna ne tukola budget eno eyabadde nnungi ennyo. Era waliwo omu yatukubye akaama n'agamba naye lwaki bali tebagira ne bajjawo eri ne batuuzaawo eno. Lwaki tebatuuzaawo eno eri ne bagijjawo? Kubanga ezaawe ze badde bakola okumala ebbanga bazigezesezza. Naye tulina nnyo kyetulabye ekikola ki kikyukako. Mukulu Terakaya, buli budget weebegenda okusomwa, ojjukiredde baasomanga budget? Ku leediyo buli muntu n'aka leediyo ke aguza amanda agenda kuwuliriza nga basoma budget. Mayanja nkanja agikutte. Era ffe abantu baffe kye basinganga okuwulira ennyo ebyabakwatangako ennyo ebikulu, amafuta bagongeza oba bagakendeeza. Abasajja bajjanga abo. Naye mukulu Kasaija ono mukulu wange waliwo wetuuka ne mutaga kakati mumulabi mbikole nkya binnemi. Naye ng'amba omuntu waba alemereddwa. Kali nze ne nteekawo wali minisita wange wa mukulu wange Muwanga Kivumbi. Ndio kwa geragira yemu ne Kasaija ninga obono yali wadde mu Muwanga Kivumbi. Kuba nayo tuwadde mu parliament ya supplementary budget. Najikwata budget ya supplementary kubanga yakoze minority report bali bakoze ya. Naye tugenza okumaliriza nga amazo okunyonyola ba parliament. Lwaki tetwetaaga budget eri nga abasinga nabe enyale mbona bakiriza bwe bati. Nolwekyo waliwo ebintu nze byenzikiriza. Mukulu Terakaya, nze nakola arts we nali nsoma. Naye sciences nga nzigezaako naye ng'eriyo bannanga abazinsinza. Era nga mbawa ekitiibwa. Era nga ngenda ne mbeebuuzaako. Gavumenti eno ebintu byekyasobola okukola. N'ebyekonomi tekyabisobola. Njagala okukiddamu. Pulezidenti Museveni n'abamukkiririzaamu n'abalala. Oboolyawo basobola okukola ebintu ebirala ate era bye simanyi. Naye ekonomi wano we yatuuka. Wano Pulezidenti Museveni statement gye yakola nti abaliwo enguzi emunaabakwata bayinza n'okusuula gavumenti. Oba ojijukira ku statement eyo. Mukyala Betty Kamya agezaako okubakwata nti abaleke bonna abakwata sente bagenda kuzitwala awalala. Mweno olinawo olaba ebituli eya Mwami Kasaija awali sente nnyingi ennyo nga mwe mulaba kisoboka. Sooke nkubuulire budget yali wano baatugambye. Sooke tujjako tuliyonizi 10 zo zigenda mu corruption. Omwaka oguwedde nga bwe kyali Auditor General yatugamba. Nti 10 liyo musoke muli joko lyo ku 50 n'obwo lwenda mwa soko jeke 10 jyo lyanguzi lyo limanyiddwa waliwo abali n'okuzirya ezo zigenze bazibidde mu byenjigiriza bazibidde mu ki ezo soko jeke 10 lya abali akuzi ata batagenda kukwatibwako. Waliwo mukyala alyawo minister w'eruwero gwe balonda twabagwa mu parliament gago tisobola kumuwa ne bana lwe bagate mutuletera nene bamukomya wera kati minister. Nolwekyo budget ya feno bakulu bano ngojeke ne ya government katukwa katone budget eriwo ya mugola aliwo mutufu ikintu eke echa trillion ya 10 nkya kifumitirizako nga ndaba ziri mu trillion ya 10 zinata nenga muli mu 10 ezimanyiddwa nga simanyi onalebo se kitoleka ja kuja na inga lwaki ezo zo zo bazijjako kubali lwaki tukiriza ate zisobola n'okusukamu
zisobola n'okuyita mu trillions ekkumi. Bino abyogera si wano pusiwaauditor general yatuwa bino byonna mukozi wa gavumenti yatuwa okunoonyereza kunonga tukyalina loophole ng'eyo era mukulu Terakaya budget yeno bobo gikoze bwoti wandibadde tovola twalagadde budget ekwata ku bulamu bw'abantu obwa bulijjo ba human rights bobo otadde eddagala mu ddwaliro nga mu ddwaliro mulimu eddagala parish modo bona agireeta Terakaya owennajja oba ali ebusaabaga ekizigo oba ekino nobe najjembe omwana ye bw'anaalwala nga manya agenda mu ddwaliro bamujjanjabe bulungi tajja kukwata ku kasente ke kaalina naye we twogerera amalwaliro gonna ne leero bakirese mu paalamenti health centers tezirina ddagala kati omwana tajja kulwala awo ng'oli alineeza parish modo aleme kuzike kujulako okusobola okutwala omwana muki mu ddwaliro ekawolo bamujjanjabe omwana tebajja kumugoba ku ssomero nga bamugambye wadde essomo lya gavumenti olina okusasula omuzadde aleme okuteeka mwana akasente akajje mu dduuka ate amutwale asobole okukola ki okusoma kati bajeti weba tekutte ku bino bulungi eba tegenda kuyimirira bajeti eno yabaddeko abantu abasonyiyiddwa omisolo okumala ebbanga eddene nga bazze basonyibwa omusolo mu ggwanga lya Amerika n'ensi endala ezaakula basobola okugamba leero omusolo tugenda kujja ku bagagga ne bagamba leero abagagga betugenda okugyako omusolo era ensonga y'emisolo nno erina ne ba prime minister beesudde mu Bungereza aha omusolo Pulezidenti Museveni n'abamukkiririzaamu njagala okuba wabulamu ku kino siri nnyo munnabyanfuna naye nange lina kyendaba mu busomesa nga nze tebasuubira nti bagenda kukulaakulanya eggwanga lino nga beesigamye ku ba foreign investors America etigifuula ey'amaanyi buli w'obalaba millionaires oba billionaires olukumi mu nsi yonna ogenda okwekanga erinako olusanvu Uganda bw'oba olowooza nti n'okulaakulanya eggwanga olina kutiitiibya bannaffe abava ewala otte abawano wansi bakaya abaalivuddeyo twalina n'abasajja basembuule twalina zikampuni ez'abazimwe zonna zaagwa ku ttaka Greenland Investment ezaaba Sulaiman Kigundu zonna ne ziggwa kati gwe n'oleeta ez'abagwira omuwadde ettaka omuwadde ssente agenda kuba n'amasanyalaze ga bwereere n'amazzi ga bwereere nga gundi ye mwanyi we yali byonna byonna n'obimuwa naye bw'otuuka ku munnansi mukadde waffe mukulu Sembuya Sembule yafa yagamba gavumenti emubbulule ng'ayagala just 7 billions ataase kampuni ye oyo nno munnansi gavumenti n'etamuyamba era kampuni ye n'ekola ki n'etwalibwa ennaku ezo mulina enzimbi gye mwawa ssente Abubeka bajesi na musapulimenta Abubeka nga bagamba gyo naye bagamba ya wano waffe kati endala roko ne roko baji we bibiri mwawa roko ne roko baji we bibiri kakati gobulu woloza ati noge walicho tuita profit repatriation nakisoma mu economic scenario senior secondary school abana bafa bakola mu nsi z'ebweru mu kata Dubai buli omwezi bwe guggwako abasinga buli wafu na akasente ke akazaka nga akaweereza eno ewaabwe njagala President Museveni ne banne bamanye abachina abali wana abakola emirimu gyabwe saagala balowooze nti omwezi bwe guggwako amagoba ge bagize bagaleka wano kubanga tolina bwesige ku mawanga gy'oli era buli amagoba ge bafunawo nga bazawa waabo that is a profit repatriation n'olwekyo olina kuwagira bannansi wano abali wano ozimbe base ey'abannansi abalina essente era abagenda okuleka wano ssente bagaggawaze bannansi bannaabo muganda waffe Sulaiman Kigundu yateeka wano banka ya Greenland ne batugamba ekyagigaza yali insolvent yalemwa kampuni ya Ford yeye ekola emotoka mu America waliwo we yatuuka ng'eyagala kugwa naye ekitiibwa kya America n'emmotoka za Ford ne bagamba tetujja kukkiriza kampuni yaffe kugwa ne bagisupportinga era kati ekyakola emmotoka wano mu Uganda waliwo abantu abamu abateganaga kati kayo tumusudde tutya waliwo omuganda nge bamuyita Ntambi twasoma naye ematale namusanga kuli n'agamba munnaye taata alina ekyuma kya toilet paper nga kyuma toilet paper nnungi eza siriki nga nnungi nnyo naye baamuteekako emisolo ekyuma twakijjawo twakiteekawako enkuba ekikubirawo mu lujja oyo munnansi eyalemesebwa nakka ku ttaka bajeti eyammwe abo betunuulira bajeti eyaffe abantu bano bannansi bano
ebatunulide nnyo okubasitula. Ekirala, obutavuganya na government nga twewola wana awaka. Oba okitegera mukulu kaya. Kubanga government ejja kujanga nayo domestic borrowing. Evuganya ne munansi mukwewola. Kitegeeza ki? Bank eno egenda kusitula interest. Nawe kuwolere ku level ya government gwe munansi. Asubula kawo, atunda sumbusa, atunda omuchere, atunda kabalagala. Nawe bonabo ogenze mu banka egenda kuwolera ku interest yaki ya government. Jota sobola. Era abantu bagenda kufiirwa ebyapa byabwe n'ebirala balemererwe. N'olwekyo budget ya feno yatunuulidde nnyo ebintu. Abantu okusonyiibwa omusolo. Nafa ababaka ba parliament. Omusolo fenna tugusasule. Omuntu yenna alibe kuba exempted kusasula musolo. Kati gojo otya omusolo ku muntu wange ow'ekinoni? Aduna kadala kenyanya sasa nusu bitaano buli lunaku. Ate n'oleka omugagga ali mu Kampala. N'omusonyiwa omusolo omuyitirivu. Ekigendererwa ekyokulaakulanya eggwanga ojja kuba tokituukirizza. Natunuulira ku luli nga ndaba mukyala Nabbanja atongoza ambulensi za ttukutuku. Ebyobulamu babisitudde, babikutteko. Ambulensi za ttukutuku ne zitwalira omukyala Nabbanja, bannamawulire bazze nti banne kiki Uganda etongoza ambulensi eza ttukutuku. Kulaakulana. Ne batongoza n'emmotoka za ttiyaggaasi ennene bwe ziti. Empitirivu obulungi ez'ebbeeyi. Ningamba, kye kyali badde kisinga obukulu. Kutaasa bulamu bw'abantu oba kwetegekera. Ekitegeeza President Museveni n'abamukkiririzaamu. Basinga kwettanira nnyo kweremeza mu buyinza okusinga okutaasa obulamu bw'abantu. Tukutukuza abaweebwa bannamukago ba lotale. N'olwekyo, mukulu Teraka ya bajeti ya feno yatunuulidde ensonga ezo. Era nga nkulu nnyo eri bannayuganda. Tosobola gabamu n'ebyobulimi obyagala nnyo. Era parish development model ogitunuulidde. Nga egenda kukwataganya ku byabulimi. Abalimi abakola ebitundu 75 ku buli 10 n'okweyongerayo. Ate n'obawa obusente obw'olusuluuju. Ate sente gavumenti zeebaddeewa. Njagala nnyo omuntu asooka okukola assessment. Gavumenti tevangayo kutubuulira nti banne ka tubabuulire. Bwe twaleeta bonna bagaggawale, abaafunamu beebano, abataafunamu beebano. Ne tweta operation wealth creation, banne statistics zeezino. Abaafunamu baabano, abataafunamu beebano. Netuwa tuleta nadizi. Abafu na munadizi bebano, enkole no yalibu eti. Banange emyoga. Emyoga tujirese, abakola kula bunji bebano, youth livelihood. Banange tujirese yino, yuwelo pibionabiona. Tetuna bakola kaa assessment. Nenta andi kwa ya chesamba bugata tukikola aga kaa assessment. Tukubiewo parish development model. Nzikirizaso kengeneko ewa onerewe sektoreko. Sandi kutandisiza na kabuzo kano na hiyo mpida chansi yedda. Okubanga tuwe kakasa. Mubajeti jetuline yobu umbeo ya trillion zata anobu kaderu endaviri. Tulina mu trillion kuminga za kulia za kubba. Echo. Sichi gezo chinene nyo. Elate chija sifa inga. Njogera ya onarevo serugulanti. Echabale meradala. Kwekuruanyisa. Oba echisingo kuhugiru wakobu ebubi. Webali nyo urumula mwagu no nechivuze echo nja kuchiddamu mutavani wangona ayo gede bulungi nadala kuntandikwa ebintu ebisinga kuntandikwa beje bigenze nonga bijja badde zikizikanya nabyo wangu agenza unzika ase na waba manyida edanga tu nga tukyagoberera bana abazanyi b'ekigwo bayimba nga atamukute yagamba ya ye David Darawan nga atamukute mumuwemu mumuwemu amukwatemu nga atamukute olaba nje nomanyi mpa credit where it is due. I try as much as possible okubeera objective. Bukyalubanga lwa mindi opposition yakoze ekyenjawulo. Era mukwano gwange Right Honorable Mpuuga mwagala olw'ekyo. Is practical. Yajjeyo ko nti duli tubaddenga tukola budget nga bayina be bayita ba shadow minister, minister abekisikirize. Nga ye bwajja avuma buvumi bino bye mutadde muno mwene yaffe nehita kubuulira bibya akati olwaleero at least bajjeyo ku ideas nga singa
obo yagalize gwanga sobola kulo na mwe mubiri sizona kubanga bo bitunulira ebisinga twali tubikoze lwaki bogama nti to descend tuteke zona marwaliro sigama nde marwaliro gegasinga kubo bulungi nyo gazo na tujuzeyo tujuze mu masomero oba wera bidde history yegwanga lino government enunga yakajambu yinza chinana mukaga isokira dala abana bafanga nnyo abana abe wansi we myaka 5 infant mortality rate yali waguru dala kendo some history actually ni matano aba abachara abafira musanya nabonga banji government yeno nesala okusoko kulwanyisa ekyo negemesa yasasente nnyo mu byobulamu okulwanyisa endwadde ezita abaana abato yajja n'enteekateeka eya 5 kira diseases exactly nanyumyanga naawe kyuvula bulwaleero abaana bakula si banji abafa sigambye nteri bafa naye abasinga obungi kati bakula era ekikulaga nti ddala bakula kina population statistics abantu abasinga obungi olwaleero bavubuka abali wansi w'emyaka 18 oyo bwino anti kweyongera nti tebafanga bato oyo bwino akulaga nti esente zitwasa mu byobulamu nga government zina impact zekyezaakola kakati twavaawo netugamba babano tebakyafa nina okubeera ne population etali njigirize nakyo kibi akati government negamba ha twagala bana basome banayugana nebagana neda twagala bonna government negamba okay bonna basome primary secondary situganye omulungi tabulwako kamogo UPE USE zinzo okubanga era size ezituukiridde nnyo ne impact nene utandika okugigenda mu details impact nene kyezikoze kugwanga lya filino bogattako government sponsorships eziweebwa ku zi university mu institution za higher learning tugenze ne tufuna abayigirize oba abayivu bangi abaana abavudde ku zi university influx neba nene ninga tetunafuna mirimu gibamalawo ekyo kiri mu gwanga bangi kakati ya muntu omuyigirize n'okumanya ayangu okumanya ate ne bajja bakwatagana n'omulembe ogwa internet babeera ku kasimu wano social media nga buli kiri mu parliament yakitegedde kiri kati awareness negenda nebanga yeyongera so nga temunaba kunenya government enkola ya esaawa eno musoke mutwebaze olw'okuba tuusaawa nti esaawa eno opposition egamba nti okusoma right dembe lyange that is wonderful ekiseera kyaliwoko ng'essomero lifuusa akasomero ekiseera kyaliwo ng'ebyobulamu tosobola kuyimirirawo n'ogamba dembe lyange okujjanjabwa kakati government bw'eba etutuusizaawo omanyi waliwo abazungu kye bagamba nti if you are coming from underground an amount of sunshine is enough bw'oba obadde eri wansi ewali enzikiza mu kinya n'ovaayo akasana konna akasooka okukubako kamala bumazi bo bagamba byonna byonna mubikoze birungi naye waliwo byebalaba nti ate mwozeza ne mwanika mu ttaka oyagala amakolero lwaki ate omuwadde ettaka omuwadde amasanyalaze ngenda kukubuulira lwaki kakati singa munaamala okukkiriza nti yes president Museveni alina waatutuusiza agwana kwebaza si kuvuma nja kutambulira wamu nammwe bangi guyinza okuba tokikola naye gugenda obawulire banno kakati bwe twava ku ekyo okugambwako kirungi kubanga bwaddene ligambwako nnyinilyo naye engeri gy'omugambako naye nkulu yalibadde engeri yakuteesa ekyo sikyengezaho okugjayo kakati muganda wange njagala mbategeeze bannayuganda nammwe abali wano teriyo human right esinga
muntu kubera nga ino mutwalo munsawo teriyo gwagulina anti ke kugamba teriyo human rights yesinga kuba muntu nga ina akasente ke munsawo akati feche tuva tugamba nti yes ebyo byonna bye mwogerako nti twali badde sente za PDM tuziza mu byobulimi nitugula bino nitufuira bino nitukola irrigation birungi naye nebyo tukozeeko interventions mu byobulimi ova kuzimenya wano bonna bagagawali nadzi so nazali intervention WOC operation wealth creation of course abatono tono bakube ku masimu wano naye naye kyengeza okugira yonti tebijeyo kirubirirwa kya government eno kugaggawaza bantu tebikijeyo ekizibu kyavaawa nti enkola eyokuteeka sente mu bantu bano yayinanga olunyiriri runene ngeina chain mweita chain yeyo yesizo kutukosa bweziva waguru nizigukire wakao nibafuna webate mako bwezikirira nibafuna webate mako zigenda okutuuka wansi nga mutufe sente ze mwateeka okuyamba abantu tizikoze ojukira wano president yatambulanga mu bantu nibawanika emikono nebagamba ensigo tuzifuna nibazileta enkuba enatera okugwayo ye ensigo bwebazileta nga bukyali baleta zitamera kugamba nga biri mu vulugu mungi zijukira n'olunaku olumu yava alinawe yava nga bamulaze ente nga nzirugavu nga naye alina okgenda awalala kati nga ndoze eri bategesera basange ye ente nzirugavu nkuba netonya along the way akati tosobola kugamba nti ekyo kyekyali kigindwa kye government yateekawo sente naye mu makati wano abali olyomi walo yatuula wano omujjukira yagamba fe tuli baseketerezi yatuula wano yali yambadde akakofiira kamyufu webusoga eyo yagamba fe tuli basekeeterezi era nonamga owaye kigambo oba tokitegedde bulungi oyinza okuba toli muganda nga tumanyi kyekitegeeza kimanyi neefe abambala obukofiira webuti tuli basekeeterezi mukulukayaakodde obudde ngaomujjwaogendaomuja wasaba tebamumma kale nzikiriza ayise mu lulimi luganda omujjwawasingiddebwakwata mukisibuayise mu lulimi oluganda kojja byonna byanyonyola byandiba ebituufu naye waliwo omuntu avunaanyizibwa ku bantu abo abakola emivuyo egyo era nga bwagamba nti nono akoze bubi aveewo aba alina okuvaawo awo wenyini kankunyoleka mmalirize omukyala Sulubu wa Tanzania president yadda mukifo kya mukulu Magufuli waliwo abaaguza ennyonyi ewaabwe bagenza okubala ennyonyi nga bagibalidde billions zaabadde 8 something ndowooza naye bagenza okuva Luwinga ng'eri mu 3 million dollars yagambye buli eyabadde avunaanyizibwa ku procurement eyo resigninga kati atonnyonnyole era bonna olunyiriri okuva waggulu bonna nibadda wali information mifunye malirize naye ate wano so tulina abali b'enguzi betumanyi ebizimbe byabwe tubimanyi batuyitako ne motoka ezebbeyi akaunti zaabwe gye ziri tubamanyi naye nabba mu ministry eno ne bamutwala mu ndala nabba mu eno ne bamutwala mu ndala oyo avunaanyizibwa abawe emirimu lwaki tasongako n'agamba gwe wakola bubi ku luno dda wali ate n'abawa emidaali egyobubi information nyifunye lwakuba ogenda ku njagala nkuddemu ekyo naye ate ngenda kubula kiri kyembadde ndi driving tokoguse ensonga lwaki twava ku nkola eyo eyokukwata sente tuziise mu system eyo president kyavagamba kakati ku mulundi guno tukoleye ekipya sente kazive mu center zigendere ddala kumuluka ye point wakiri esingo okuba okumpi n'omuntu omuntu akwata akasente ke nga tebakatemyetemyeko ate naffe abali eno kitwanguire okubala twagamba miliyoni 10 buli muluka tiye
ekawongo kafero sechituleko java mu lukagwe zatuka 10 obazili less embala eba nyangu nyo kakati abana apogerera anti parish development model tegenda kuyamba muntu wa wansi beba no bamufuna nyo kaya gwa kakadde tekaine chekakolako kubanga wanosoko kufuna obukadde obuwera kakati nze bwokampa masina bakwetula bwenti nga kawedde odda naye ewaffeeyo juzi nga nkyali mbine ebyobululu nga ngenda wali kangeze kabimbiri natuuza abakyala lumu abakolerawo nimbagamba kiikye mwagala mbayambe omu ku omu ne batandika okumbuulira nze ssebo nkozesa 10,000 naye tajeti yange si lwendi weze 30,000 nga working capital nja kuba maze kuba kuzino 10 ndi saaka abaana tata wawe takyagula mmere mpererako juzi naguzeeko ne ka uniform capital nakendeera akati ng'ekirubirirwa kye kuva ku 10 agende ku 30,000 akati oyo n'omwaka kadde ka sente abakyala bali eyo batetenkanye kankubulire it is real kakati abo betutajetinga bano bamufuna nnyo bano myoga gundi ya system yabwe eri mu myoga je twagala okugenda sikugamba nti bo tubaawuddeko kakati abantu bonna kye bagamba tenteekateeka zonna mu bigambo nungi naye turnover eri etya nti bwe ngende ewaffe najja mu muluka gwe najja ku kyalo kyewaffe nembuuza ab'emyoga stand up ng'onoonya tomulaba aba nadisi muliwa ziwaliwo gye nagenda nga baba wa off layers naye nga ze babaleetedde tize enkoko ze babawadde kati I think byonna wano mu kubyogera abantu balabanga birungi naye nga bw'oteeka ku minzaani nze nabeerako mu lukiiko olumu ng'omulimu gwaffe ogwa CSB kulondoola program za government twalondoolako PDM twagendako ebududa ne Honorable Nandutu naye okusinga kirabika ebintu bino byonna tebagenderera government katusooke na kino tulyoke tuzzeeko kino bisengekeko obulungi excitement yali nnyo ku kintu kya ssente kati juzi twabaddeko ezombo nenebi kati bawulidde nti president agenda kujja alondoola PDM manyi kye baakoze bagenze ne basindika bu message mu gundi mu banks nga omuntu asindika ka message okuva mu Sentinel n'agamba ofunye miliyoni ya sente naye nga kazze mu message naye bagezaako gamba nti ajjeko sente ezo tezivaako naye nga tezivaako kati nekikulaga nti wawulirako ssebo Honorable juzi abantu webakwata nti babye sente za PDM naye nga munnansi gwe tugenderera nga ye talabanako wadde ne ku muntu gw'ensimbi kiba kitegeeza ki nti era bano bano ababasinga amagezi ababalooleza be bagenda okusinga okufunamu mu PDM njagala kukkiriziganya naye naye ekyo tekitegeeza nti PDM yembi abagitekesa mu nkola ekigendererwa kyayo be babi nungi nnyo okitegeera naye kinaakola tekiikola kankubulire nga ku ntandikwa ya PDM omanyi nali mu parliament era sente zaasooka mu budget ojukira twaziyisa mu budget ya 2021-2022 nze nali omu ku bo nze Honorable Lugolobi saagala muleetera bizibu ne Honorable saagala obyogere ebyo manya kati abagira amabati ogamba gundi owamba ne Henry Musasizi yes abali ku finance ne budget Musasizi yali ku finance nayo wa mabati Lugolobi yali ku budget ku budget yes nganze ndi ku physical infrastructure yes sir fa basatu twali tetukkiriziganya na cha PDM cha PDM okiyise bulungi actually nakuze bakita PDM twali tetukkiriziganya nacho twachi PDM argument ya fairlint ekizibu kya Uganda saawa eno sikukwata netuteka intervention nga bwe tubaye tukola mu byobulimi
ekizibu kya Uganda sawe no katale butali ona rwanzi kirizako ketumule kanzu kuseka nokoka bodira no teka wo butali bana Uganda tojja kumanyana je baje sente zigulansigo no manyanti kugombolola wali wakatale kilo ya kasoli bojileta mugwo kuna ya 13 owo mugwo 10 13 so singa bwe kiri kati nti ajireta agenda okulima nga ya 15 wakungulira ngegudde liku nusubi ninga ne webisa twa amuwa tamulaba kato tuina aba Sudan ajana tuliyo musiri gobwata nagamba ogogo nangu guze mu musiri kakati echo fe yali argument ya fe nenga bomanye na rem nti bwekimara okuyita nga abangi bakiyisiza efuka collective responsibility kati nzo mulimu ogwange gwakulaga nti nakana akakadde omuntu oli omwavu asemba yo singa akakozesa bulungi kasobola okumuyamba ng'ogenda okututwala mu bulango eno gye madde ntambule ennaku zino mu bakyerupe nalabye enjogera empya bannayuganda bannange bye bagirese ku zino rights zammwe zino ennaku zino wifi okutuuka n'ogamba wali twagala wifi kati bakyagamba what is wifi bagamba what is the human right wifi kati nayo yafuuse eki human right olaba gye tuvudde ekiseera kijja kutuuka mu bajeti y'abano bagambe right here fe n'ogulaba ogwa bajeti yaabwe guzitowa no ekyengeza okulaga nti Museveni atuzje wala watu tusiza akati buli kimu kifuuka kya human rights njagala genda mu kalamu kiri is it in order kojange okogera ku wifi nga government ya wano yagala Facebook n'ebigala byonna okuva mu kulonda paka mu VPN oloza tegimanyi njagala kubuuza muina VPN kojja ali mu government ajja obuyinza obwogera ku wifi Facebook nga government yabo yagala Facebook okuva etwava mu kulonda n'olwa leero nga bata Uganda babo nabona abantu kubalitegeredde ebigenda mu maaso bagigala ono yenyini musanze akozesa Facebook ku VPN tamanyi tamanyi tekisera kigenda kutuuka twanje buli abadde adoging emisolo gya okwogera ku Facebook nga bagigala muzikirize soke tumulemu national agenda ekyatalulize etalulize